ensisireno tujifako nyo netujamba za masuti netujamba ze bitenji netujamba ze bitete yebirunji abantu bagenda ne kisawo kiramba okugula ebyokukola ku nsisireno tufayo nyo okulabika nga ensisireno terabika bubi naye nga yakwabika ate yabika bubi egwawo bubi tulabye abantu nga babadde n'emibiri agenda okuva mu nsi ensiisira ng'eweddewo abalala ng'ekirwadde kikubye olususu lwa lyoyagala ennyo olususu nga luweddewo abooluganda tuteekeyo nnyo omwoyo okulaba nga bwe tuva mu eno gye tuyingiramu tugiteeseteese gye tuyingiramu tugiteekateeka tutya kasitwamanya nti eno yaakaseera buseera ofuuka muntu mulungi.